Kale nga tukomyewo wano ku butaka ebbibiro ly'e Kaluma likakasiddwa nga liggyiddwako engalo nga mu kiseera kino batandise okugezesa ebyuma ebikola amasannyalaze. Bino bitegezeddwa abakulu okuva mu kampuni ya Vision Group abakulembeddwamu agikulira Don Wanyama era nga bano basiimye emirimu egikoleddwa. Bannamawulire ba Vision Group abakulembeddwamu agikulira Don Wanyama n'omukunganya ow'okuntiko Babula Kaija balambudde omulimu gw'okuzimba ebbibiro ery'amasannyalaze ery'akalumu okulaba egutuuse. Bagenderedde okwagala okulaga eggwanga omulimu guno ogumaze ebbanga nga kukolebwa we guli. Wanyama ayaniriziddwa abakugu okuva mu kitongole KIUEGCL nga bali wamu n'akuliddemu omulimu guno Albert Byaruhanga. Oluvannyuma babalambuza ebifo eby'enjawulo ne beetegereza ebyuma ebikalimagezi ebigenda mu maaso n'okukozesebwa mu kukola amasannyalaze agaweza kilowatts 6. Byaruhanga ababuulidde engeri omulimu gye guze gutambuzibwamu okuva mu mwaka gwa 2013 okutuusa olunaku olwaleero. Then we have the buses going there. You don't get this off the shelf. And to design it, and they are custom made. It's not like a shoe, you say you miss size 9. Abanyonyodde ebitonotono byo bakyagenda mu maaso n'okuttaanya okulaba ng'amasannyalaze gatuuka ku bannansi mu bitundu okulirira Kawanda, Kampala n'ebirala. You bring power from the grid and you generate and they must be in sync. Now from these two way, you continue one way. So that is the process we are in. The boat is... Balambudde okutuukira ddala ku makubo agazimbiddwa obulungi. Wanyama asiimye aba UEGCL ne gavumenti okutwaliza awamu olw'omulimu amakula gw'alabye mu kifo kino. Kwebaza UEGCL ekitongole ekigenerating amasannyalaze mu ggwanga. Eno ddaamu etula ku ttaka space linga hectares 4 nga zisuseemu. Wetambula muno wansi wano wetuli wetukolera eno recording tuli wansi wa mazzi kumpi mita 10. Tano zetulabe muno za kilomita nga 26 wansi wano ngotambula wansi mu mayinja. So facility nene nnyo. Kaluma nga wetusuubira egenda kyusa nnyo obulamu bwaffe bannayuganda. Era twagala kwebaza gavumenti ne President Museveni okulaba nti bakoze investment eno ey'amaanyi ng'eri. Agumiza bannayuganda ku byuma byalabye nti balindirira amasannyalaze agamala era avuddeyo amatidde. Tulabye unit emu gye babadde batestinga batandise ogitestinga jjo naye tulabye ffe ku maaso gaffe nti yo erabika bulungi era ekola. So tusuubira nti oba namaliza bino byonna buli kimu kijabeera kirungi era tulinde batuwulire ddi gye balonchinga ddamu. Naye fengeje gye tulabye buli kimu wano ndoza buli kimu kigenda mu maaso bulungi. Eno ku musaasizi omwogezi w'ekitongole kino agamba nti bamaliriza okugesa ekyuma ekisooka ng'essaawa yonna amasannyalaze gaakufirimizibwa. Tabaini emu yatandise okurotatinga mwagirabye kiba kitegeeza nti omwezi gumu tujja kuba nga tumaze okutestinga okwo tugende mu maaso tuteeka amasannyalaze ku grid. Unit emu ebeetwala megawatts 10. Ayogedde ebirala bye bakoze okuyamba abantu mu kitundu ekyo naddala ebibagasiza awamu ng'amalwaliro. Kati nga disitulikiti ya Oyam project yaleesemu essomero ne bazimba essomero lye bayita Amagi Primary School bazeemu ne bazimbira abantu eddwaliro Health Center 3 bagiyita Hedikinyi Health Center 3. Baddamu ne bazimbira abasirikale baffe aba UPDF ejje lyaffe eddwaliro ly'amagye eri Masindi Military Hospital. Deo Kyaligonza yakusakidde gule lino ku Bukedde TV. Atenga tuge.